naye manyi nti waliwo abakatwega take essaawa eno tubagambe nti tuteregga ku bakatikkiro ba Buganda era omukulu abatumenyeddeko okuva mu ntandikwa ddala okutuuka olwaleero. Naye nga tugambye nti twaga kutunuliramu abo abaasanga ebisoomoozebwa ate era n'abo abalina ebyenjawulo oba ebyenkizo ebyajja ku mulembe gwabwe oba bye baakolera Buganda. Twatandise ng'omukulu atunnyonnyola ku kisolo n'ebyamutuukako mukama we nga taliiwo bwe yakomawo ate n'atamuwuliriza ogeno kakana ng'amusimbyeko effumu ne bagobagana era ebyaddirira tebyali biki tebyali birungi. Twagala okusimbulira abo ate tweyongereyo katikkiro ky'omulala eyali afunyeeko ku bintu eby'enjawulo awo we tuba tugendera. Mpozi wali kye tutababulidde nti kintu alowoozebwa okuba nti yafuka okuva mu mwaka gwa 2002 okutuuka mu 2004. Noolwekyo 2002 okutuuka mu mwaka gwa 2002 nga mwa yali yigenda mu 2003. Kakati Ssekabaka mbyali 2004 mwetaano kubanga yafikira emyaka 45 yerwako yerwirako ddala. Kati Tembo ono muzzukulu wa Kimera era muzzukulu wa Kintu yafuga okuva mu 2003 okutuuka 2006 gy'emyaka 3. Naye ku myaka 3 abamanyi ebyafaayo tujje tubikoonako manyi ebyafaayo bya Tembo tosobola kwogera ku bakabaka n'otukubantu gundi ayita Tembo. Njogera eyo gyeva nti mu myezi nga wakati w'omunaana n'omwenda yali akamala ku bukulembeze olw'okuba nti obukulembeze bwabuyingira yali asse jjajjaawe. Tekimanyiddwa oba ddala omuzimu gwa jjajjaawe gwe gwaluluma amala gw'eddalu oba obwongo bwali buteekeddwa okwonooneka tekimanyiddwa. Naye mu myezi egyo nga mwenda obwongo bwayonooneka kati katikkiro we bwalwala kale tebwayonooneka bwalwala. Kati katikkiro we kiridde ow'ekkobe kiridde ow'ekkobe mpozi oluganda nti ekkobe lirina katikkiro omu yekka bwali yali kiikirira bulungi kuba yawuubira ddala ekisanja kya myaka 20 asatu ate ono omunyeenyi otya olw'ebya byaliwo nti byonna ye yali abimanyi. Kati mu mbeera ekika ekyo abalwako ebintu eby'enjawulo okugeza ye yatandika bulungi bwansi kwegamba ekigambo okutandika bwe kiti n'enkola okulaba nti nno ddala erangirirwa mu butongole etandikira ku katikkiro kiridde. Katikkiro kiridde enteekateeka za mukama we Kabaka Tembo yali azifunyeeko ng'akyali Tembo nga tannaba kulwala bwongo naye oluvannyuma nezironooneka wabula n'azituukiriza ate n'asussa nawo ngeri omukulembeze bwe yandibaddayo naye lwakuba nti era byonna byokola ku lwa mukamaawo biba bya mukamaawo. Kati yatandikaobikola ng'ogenda weeyanza ekimutandisa bulungi bwansi kye kiki nti olw'okuba Tembo yali asse jjajjaawe Kimera oluvannyuma lw'okuwulira nti Kimera ye yatta mutabani we Romansi kitaawe wa Tembo si ye yamutta ye yaviirako kale kuba ye teyaliiyo mu lutabaalo bwe yali amusindika mu lutabaalo yabagamba abalwanyi be nti taddanga ako yakwogera yali asobola okusenga eyo n'atadda. Balibaakola bukozi kyejo ne bakola n'olwekyo kiba kizibu nnyo okukijjako naye kale katugambe nti yafiira mu lutabaalo. Naye mu byonna omwana bw'amala okumanya nti okufa kwa Tembo bw'amala okumanya nti okufa kwa kitaawe omulangira Lumansi kwava ku jjajjange yakulinamu omukono yategeka enfaayi ya jjajjaawe n'abajjisa omuggo wakula ennume abajjisa omuggo wakula ennume kati olw'okubanga jjajja yali muyizzi nnyo tugamba Kimera lumu agenda okuyigga engabi bagenda ne muzzukulu we n'embwa yaabwe ssemajimbi kati omuzzukulu yakutte wakula ennume bagenze
omuzukuru apima bulungi nnyo nti jajja wali kati obwongo butunuulidde engabi n'agenda n'amukuba ku mutwe. Jajja akwata engabi, omuzukuru kifo ky'okwongera engabi omuggo bagikakkanye kumutwe. Kuganga alinga alowoozesa abantu nti nawubiddwa emikono gyawubiddwa bwe nagenze okuba mu kifo ky'okuba omutwe gw'engabi nakubye gwa jajja. Ogenda maaso. Osesesebo. Nga egyolemu okuba ensolo n'okubamu omuntu. Kale naye mu mbeera y'ekika ekyo abantu mu kukungubaga mu kulaga nti bakungubaga baalwawoko. Ntembo n'akizuula nti emyezi gino egitandise okwekulungulula okusi kukungubaga abantu beediimye kuba baali baagala nnyo kimera. Kati omuzzukulu ono nga bamwediimidde bagaanye n'okukola kyava alagira katikkiro we nti bajjisa engoma. Legesa engoma. Engoma eyo obagambe nti saagala agalamidde. Saagala era omuntu yenna anaasangibwa awaka nga tagenze kukola oyo kanaamujjutuka. So kati saagala agalamidde atandikira awo era n'alangira nti kino nkikola ku bulungi lwa bulungi bwa nsi yange. Abantu balina okuddamu okukola ki? Okukola emirimu. Okukola emirimu. So n'agibajjisa. Olwo emirimu ne gifuuka bulungi bwa nsi. Emirimu ne gifuuka bulungi bwa nsi. Okukola kwonna ne kufuuka bulungi bwa nsi. Ne batandika okugenda nga n'emirimu egisinga bagikolera wamu egyetaagisa egiyamba abantu. Kyovula nga kyava okwo kyenzizi. Abantu beekuŋŋaanya zikogole abantu batandika okugenda nga balongoosa ebifo we babeera mu mbeera ekika ekyo. Ekyokubiri ye yatandika ze tuyita enguudo olwaleero. Edda twalina makubo. Amakubo nga buli kiba nga ekisaka kyasaakaatira nga bakwata ebiti ne bakikuba. Bwe bamala okukikuba ne bakubawo baluyita olu oluwenda. Oluwenda. Kati oluwenda olwo ebigere omanye ebigere byangu wa mangu nnyo okugubya awantu. Kati olw'okuba nti byali kkube oluwenda lukube ng'awakubiddwa wafuuka kkubo. N'olwekyo kati ye yajjawo amakubo n'agagaziya kukola enguudo atya nawuliranga ng'abakulu be bayomba ajaga mwe mwakubye kkubo mu lumonde wange. Ebigere byangu wa nnyo. Kakati kiyali akoze nti Kabaka yali ategeezezza katikkiro we nga amundi programs ze kiridde ng'akitegedde ng'amugambye nti njagala amasaza gonna embuga z'amasaza bakole amakubo bagalongoose bulungi nnyo nga gonna gaggukira wano wendi ku kibuga. Kakati yadde yali atandise obwongo bwali butandise okulwala naye enkola yo kiridde yagisakiridde katikkiro yagiteeka mu nkola. N'agissa mu nkola ne batandikawo n'okubikka ebyali nga entobazi nga baluka ebisero ne batema ne bakuŋŋaanya amayi eki bwe tuyita maramu olwaleero amayinja ago ge tuyita mwasanjala ebisibosibo ag'ebisibosibo ag'ennyinja yinja ne bagayiwa kati nga bafuna ebiti bye baayitanga ebigudo ne bakuba ne bagunda ne bagunda ne waguma ne waguma waali nga wagonvu ne bayiwawo ne waguma kati mu kukuba awo ne bagamba nti tukubye ebigudo naye wano kukolidde ddala kagudo nno engudo yennyini okuva ano olaba enguudo bwerongoosi era terwasooka kuyitibwa luguudo wabula lwali luguudo olw'obuwanvu oluguudo oluva kuno n'eri mulukubye mukubye oluguudo kati oluvannyuma olulimi lugenda lutereeza ne lufuuka oluguudo. N'olwekyo yakola omulimu munene nnyo okulaba nga enguudo zitandikibwawo. Yayunga n'ekyo mwe mwali okuyunga embuga ku bibuga era nakyo kyali kikulu nnyo kubanga ate ekyo ekyali mu kikolwa ky'okutandikawo enguudo. N'ekirala nti embuga ku bibuga omuntu aba akitegedde bulungi. Omwami wa Ssaabasajja waafugira ebambuga naye Ssaabasajja wonna wakalira n'agamba nti kati wano wenkolera emirimu gyange ekyo ate kiba kifuuse kibuga. Ekibuga kinene okusinga ku mbuga. Kinene okusinga ku mbuga naye ekyaleeta ekyo nti omwami we yabe Ssaabasajja wabeera wonna wabaawo okwebuga
abantu ona abena baba banji kati mukwebuga kwa abantu awo okubugiriza namulondo wali automatically kifuka kyo atera buli mwami enaji abanga nga wasaza kabaka watadde kivuga erali no kujja na nateeka woko awana sinzira nga nolecho omwami nga wabera omwami nokutusa kati omwami wabera yebere embuga sabasajja wabera kye kibere ekivuga oluvanyuma netu chifula olubiri okubeli kusakabaka lubiri watu twamukona kedda so kati mumbere ekikecho tutunulirane ku mulembe gwa kabaka Kiyimba kabaka Kiyimba yafuga okuva mu 1308 okutuuka mu 1204 ye myaka era abiri kabaka ono Kiyimba yalina kati omukuba katikkiro be yaina ntege magunda ntege magunda abefumbe ndoza kati awomwe yagala nnyo ntege magunda wa byafaayo nnyo sekabaka Kiyimba ono ntege sekabaka Kiyimba ono mwana wa Kiggala sekabaka Kiggala jukira nti sekabaka Kiggala amanyiddwa nnyo nti yakaddira ku bwakabaka ne bateeka ko omwana we ate oluvannyuma n'omwana bwakisa omukono ate era ne bazzaako Kiggala abantu baamwagala nnyo kakati Kiyimba ono okuva 1308-1204 Kiyimba ekisinga okuleeta amaanyi ga Ntege Magunda nti ye yasooka okuyitibwa kabaka ow'ebweru Kiyimba abamu nno mulimu abamu abajja ne batugamba mbwe bimulese byamalala mbwe ebyo tebyaliwo musimanyi ate katikkiro abaatya kabaka biki mbooli bwawakana nga talina kyafaayo nansibuko ya kintu tomunenya omuntu yandyagadde okumanya katikkiro ono afuuka atya kabaka ow'ebweru naye njagala okkirize tuwummulemu katono bwe tukomaawo wenyini w'oba osimbulira